ebyetaka erisangibwa ku kyalo kyabira essumba ekisangibwa mu ggombolola e Kasangi tebinnagwa. Ettaka lino ssente bw'ekyalo nsigeddewo yali yaliguza sibidde ssabini n'asaba Josephine nga liwezaako yiika 229 ku 1010. Kati atiibwa bwe mpulira bino kati nti ekibanja bakitunzi ettaka baalitunzi lyonna nga batutunze butunzi ng'ate omukulu oli buli bwe yali annyonnyola yatugamba nti mukulu Nsige yalambuza bagenda n'omusajjaneekyeyamaani kyaki n'amulengeza kubanga ovunaanyizibwa mu ofiisi yo era mu bukulu bwo era pulezidenti waffe gwe gwabuuza ensonga zonna kati tosobola ganda ate nali sibimanyi ate ofiisi kati mu kiseera kino gwolina okumanya ebikadde byonna ne webanga byabaawo mu mwaka gwa 6 Eguli entu zetu tukila gatali konfunga abantu balajana olwa sente bwabwe okubali amo olukwe wadenga nasaba ne sibidi bade bayitirwa mu lukiiko baganya okugenda wabula ne bapondoka ne bakkiriza okuza ekyapa ky'ettaka lino era nga baweereza ekyapa ekyokyemu nenga kirungi byonna bakkiriza kyakukola ki okukiza kyekikulu mu byonna singa bade kyebakiza nti atutala kola ki nakuwula mpenda ngere kugeze mu ki mukooti Abatuzi bano oludinga balajini ya Haji Muhammad Kamoga owa Kamoga Property Consultants okubayamba kuba bagobaganya kutaka Rubaga mufunya prokopi ya chape Kijiwa wadi Mugino uluba tanzi soko mbutandi safu Rubaga jimu kulachi Mufunya mwaka munyenya Akala jimu kulachi Mkulaga Mufunya nako print ya chape mwala mewefana na Kibadeke mubiso vole Kasonga si Mwala mange nyamu tukukoze mwangu Nebe pisa mubi inji Mokumu wabanga wakuzi miaka makumu ya wana Mokumu wakuzi miaka chapa Mokumu wakuzi miaka chapa Tuwaja kujango chilanga ulanzinga mochaba sima wende Kujango chilanga ulanzinga Chino chumulo chini wale Epeta kiri wadete dinagwa Atene chisuri wanti poro mjasi ya ligula kwa ikachikumi Ngana yali na kie chapa Bayo kende kwa ikachikia kumi Echikumi Ena chike bali Nange zuri ya mchi Mungamu Kubanga fama mkumba tujia tine kukula chi Netugenda Kati hindi wevi ya veli lao miaka ati jawa Jema venga Kuka mkumba Sito ni kwadetu sawa Ulona kube chitulike vya vimu muenda Ina wa ishinuwe china chisiga deo Yatu ya kusana chuku chukumi Kasa chiba mkwena mwe chukumi yatu ya kwenye chichoni Lakini kufumba kumisa Kwa sumba tumani waita Kawula lodi Neri wakume tiavide Vicente Musoke Ya kusaki deguli eno kurabu kede TV